Nyumba ekone domi chile chikese zolu walero ya Namukadde na Bumba Florence po imi ya kenkaga mogumo gona alumbi duwa pavubu kama chilo nga waba gali debisi ni waka kana kunyumba ni waji kona kona wakubata doku mkube migo nukugeza kwa kubatu sako guwabuli samanyi ya sindi sokone nju banga anye narongo tetugenda kuta doctor ya sindi kwe ya guza nara sidiye ajia kone nyumba Muzayi na Bumba agamba nti ettaka lino yaligula mu 1990 mugumu okuva ku mwami Lugoloobi olonawe bwe chapa mu 1992 kyokka kati kimubuuseeko ate okulaba nga waliwo abagala okulimu nyagako alina kitaabwe yalinguza abaana baalinguza bonna be yazaala abaana 14 ne kuchapa kwebali baalinguza ne wavaayo omwana omuwala Lucy Mayambala n'agamba twagula ettaka lino nga bato ne tuddayo ne tugenda mu kkooti n'omusango tegunnawulirwa baatutuma abajulizi buli saidi eyiye neyange kati esaidi ye n'abulwayo abajulizi baatwala najja n'awamba buyambi ettaka n'akola bino eby'ekiyaayi ziriika 15 kumu ekyapa ne kivaayo mu 92 ng'ogula kwani ku Mayambala kubaana bonna bali 13 Lucy Mayambala Kisookondwe baana bangi 14 bo bawala bannabbumba bagamba bakubiddwa emigga egitagambika okubakkatira agakonde bakubatadde n'ensambagere era batunyonyodde nga bwe byabadde twabadde wanosaba omusanvu ogw'ekiro abayaaye ne bajja noza babadde nga 30 abalina ensuuluulu balina ennyondo ennene balina emiti eminene nga twebase twagenze okuwulira ebikoona nga batandise okukoona ennyumba ne tukuba enduulu bwe twaguddewo baganda bange abamu kati bagenze ku poliisi ne babakuba emiggo abalala babakubye emuumi mujja balaba ne bakola ki ne babasuula wansi essimu zonna baazitubyeko esekyewalasidi yasindise abasajja ekiro ne bajja ne bakoona ennyumba yaffe ne bagisuula ne bankuba omuggo ku mugongo kuno ne ngwa wansi omulala n'ava mu maaso n'ankuba ekikonde mu maaso ne ngwa ku ttaka ne baagala okundeepinga ebiwundu bino bye mulaba banabadde nkuba enduulu nga mpita obuyambi era omu ku abo gwe bazze nabo abayaaye eyabagambye tetwazze kukwata wano bakazi omulala nansongamu emmundu naŋŋamba oyagala kufiira wano obadde okuba enduulu zaaki ne bajja ku poliisi ne ŋŋenda ne ŋŋamba osi nti sekyewa akoze eki azze n'agenda n'amukwata n'amuyingiza naŋŋamba mukutte taddeyo oluvannyuma lw'okumala otukuba kuleeta abayaaye ne batukuba nze babadde bantuga ne bankuba ne wano eno oli nankuba n'ensindika eri omukono wano ne gwekoloobola wano eno badde saa pulezidenti Museveni ajja atuyambe ku nsonga zaffe zino tukitegeddeko nti ettaka lino liwezaako yiika 14 kyokka nga bannakigwanyizi bazze bali batwalako era kati wasigaddewo kawugiro kyokka nako kali mu lusuubo Florence Nabale Deuta TV amasukulumu.